scientific wedding is for scientific wedding. Kakati no, no mukuru Joel Senyon. Ngone mwagazi wechisi ndecho. Echa people power olunaku lwaleero agatiddwa ne mukyala wenga. Ono erinnya twakategeera kolimu ya Sham. Omukulu ono tulese embuzi olw'ensonga emabega we yaliko mawulire ng'agamba ye akyali mbeerera era ng'ekintu kino kyatabula abakyala bangi abamwegwanyiza nga bagamba kyandibanga si kituufu naye nga omukulu ono ye yagamba ekintu ekyo kiva ku kwewaayo kwa muntu era nga tusuubira olunaku lwaleero omusajja embuzi ye yandigenda kuba yagamba ye okwegatta n'omukyala yenna ajja kumala kugattibwa naye. Omukolo guno gubadde olunaku lwaleero era nga ebifaananyi bisoose kufulumira ku peji ya His Excellency Bobi Wine era nga abasinga amawulire gano we bagajje era ebifaananyi ne bitandika okubanga bifuluma kimu ku kimu nga biraga omukolo gwa omwami ono ne mukyala we. Bobi Wine yabadde best man we ate nga mukyala we Babi Itungo yabadde metroni w'omukyala agattiddwa ne Joel Senyon. Okujukizaamu katono nnyo, omukulu ono yali akola wali ku TV ya NTV era ng'eno gye yava n'ayingira ebyobufuzi era nga yegatta ku kisinde ekyo ekya People Power era nga azze akikiikirira mu nteeseganya ez'enjawulo ku TV ez'enjawulo ne mu nkuŋŋaana ez'enjawulo nga omwogezi waakyo omukulu. We congratulate you, Joel Senyon, tuwaagaliza obufumbo obulungi. Oli ku Wiki TV, atandaba kusubscribinga ku channel ya Fed kusaba, obeerenga osubscribinga oleme kusubwa amawulire malala ge tunaba tukuleetera. Obeere bulungi, mweraba.